Sebufu Frank agutaddeko omutwe naye Bulemezi nesobola okubeera nga omupiira egweddiza bakubye muwanvu wano gwa ddembe lya Binyonyi ne bagubbawo Ababuddu mu kajozi wano akeeru bagezako kwati batambula ate Bulemezi negweddiza kakati bagezako kwati batambula balese cross yino Buddu ne basobola okubeera nga era omuzannyo amanyikiddwa nga Ashraf ayagina kati omupiira asimudde muwanvu ne bakuba kibi kigwana wala wano abe Bulemezi bwekityo bwe kyayimiridde nnengera wano Bulemezi alina omupiira omusambi amuza mulamuzi alina omupiira agabyeko makkati wali bagenda okutetenkanya ne bakupamu engato wano abadde omusambi ono Aljore Godfrey n'agaba paasi wansi eri Buddu omupiira bagugyewo ye muzanyi wa ttiimu ya Buddu etima jozi namba 15 Atendere Jelka nappa omupiira mu amaaso eri Sebufu Frank bagabye katono bayiseewo Buddu yalina omupiira waggulu wali Klein yalina omupiira omusambi oyo etima jozi namba 5 Nsereko bayiseewo 14 yagwina Buddu bagamba nti waliwo engato wano rifali agambye nti aba Buddu ate nga muzze n'amaanyi mangi nnyo nga bwe nakugambye omupiira gugenda kuba fiziko nnyo ensonga lwaki olaba nti kati waliwo okwesanga basajja beesangawo nnyo emibiri bagitomera omupiira gugenda kuba fiziko nnyo ensonga lwaki olaba ttiimu eyetegese obulungi yesobola okubeera nga ewangula omupiira guno. Joseph Marvin yapya omupiira nga mwavu ne gujja bagutomedde Buddu ne gujja makkati wali okujja okusanga omusambi Atendere Jerika naleeta omupiira nga mwavu okunoonya Sebufu bakonyemu ne guva azanye nnyo Aljore ow'Ebulemezi ne gudda makkati gwa kirwanire sajja balwana sajja buli omu alwana okubeera nga atuusaako ttiimu y'obuwanguzi bagamba nti free kick rifali agambye free kick era kapiteni wa Buddu Lukwago Nasa yagenda okusimula omupiira kapiteni Lukwago Nasa sajja n'asimula omupiira nga mwavu ne gujja ani aliyo omupiira ne gugenda bugenze bweru goal kick ya Bulemezi sajja abadde atomedde omupiira munabuddu pia ne gugenda bugenze bweru oli ku radio ku BBS Telefina sajja oli ku BBS Telefina Walugembe Raymond sajja agutomedde ne gugende bweru Mbabazi alekana n'agamba abaana be nabagambye mu training biganyi Livingstone Mbabazi musajja alina experience nnyo omupiira yagukuba ate n'okugutendeka asobodde okubeera nga omwaka guno ttiimu ya Mbarara City agikoledde nnyo temalidde mu kifo kumpi kibadde kyakuna ku liigi awo kikulaga nti abadde omupiira ogwo agutegese bulungi nnyo naye mupiira ayagalira ddala kubeera nti omupiira guno agutandika bulungi ffena tumanyi pressure eri ku ssaza ery'e Buddu we bagikubira omupiira ogusooka n'ogwokubiri gwe ng'omutendesi ogenda ng'era gye bakuba ng'era gye bakuba Buddu yatondwa kubwa oluvannyuma lw'okusula fayino yayiga nnyo mbadde ngenda kukubuuza nti bagikola ki ku fayino ate byali bya fayino buno bubinje buyitamu agamaanyi galina olujegere lukutukira eri ku fayino sajja bwe batwe bakyayimiridde Bulemezi bakasa omupiira ne gujja nga muwanvu ne gujja kusangawo omusambi Kiwanuka Rogers bapyewo katono nnyo wano Bulemezi bagenda okuyitawo Buddu omupiira bagugyewo azanye nnyo Walugembe yalina omupiira ne bakubanga muwanvu ne gujja ani aliyo tewali aliyo kati nno Buddu bagugijjeko makkati wali abadde omuzanyi Aljore owa Bulemezi n'akonamu katono nnyo ne gujja makkati wali abadde Elimu Daniel Bulemezi yalina omupiira Elimu Daniel mupiira bagugyewo azanye nnyo sajja azanye nnyo Lukwago Nasa mupiira kubye ne gujja gugenda teguyise rifali nagamuzanye era nengera Walugembe nagabako pass katono nnyo bayiseewo sajja mpira gumulemye okusiba agudde buguna sajja amazzi gamukubye ekigo nagawuna ate nakola ki kati nengera Bulemezi be balina omupiira akonyemu katono nnyo abale kyaga batone n'ateeka makkati wali ne gujja kusangawo Buddu be balina omupiira omusami Nsereko Faruk agabye katono nnyo bataddeyo empanvu ewa Sebufu omupiira bagugyewo sajja abadde ataddewo omupiira bagugyewo makkati kati wano nengerawo Bulemezi kyaga batone agwaddeko omusambi Kiwanuka Rogers mpira bakubye ne gugenda ebweru azanye nnyo Atendere Jerga azanye nnyo mpira gwa kasuka agudda ku sayidi ya Buddu azanye nnyo sajja abadde akoze run ebadde eyinza okubeera nga evaamu omutawaana eri essaza erya Buddu naye omusajja n'akuba ne gugenda bugenze bweru tulina banaffe ababodaboda banja mutereeva ababodaboda banja bakugamba genda osobole okubeera nga weefunira bodaboda ku kibanja mpola osobole okubeera ng'ogisasula ate gwe nga bw'okola so osobola okubeera ng'ogendako ku ofiisi zaabwe wali entinda nosobola okubeera nga ate ofuna bodaboda ku kibanja mpola okasuka okwa ttiimu ya Bulemezi gwe munaffe ali ku BBS Telefine naye bali eddala okubeera ng'otaddeko naye nga tukujjukiza nti tulina banaffe aba Centenary Bank bagamba nti no kale genda obeere ng'ogulawo akawunti y'omu Centenary Bank buli kimu kijja kubeera nga kitambulira n'amaridadi sana otereke ensimbi ate era bagamba nti ojja kwetaba ne mu kalulu akagenda okutwala mu AFCON eri mu ggwanga erya Misiri
tukyalinze Francis Sebunya ne Beka Lwesabula tuba tusako omupiira okuva eno Luwero oli ku BBS Telefinal omupiira gukyaganye sajja bonna bakyalemeddwa okwekuba naye nga guzze nengera wano Bulemezi yalina omupiira bayitawo ye Musambe Amuza mulamuzi yalina omupiira abadde ayitawo omupiira Buddu bagugyewo wadde okuba engato omupiira gukyali 0-0 egenda kubeera free kick yasaza lino erya Buddu era goalkeeper amanyikiddwa nga Yawe Farouk yagenda okubeera nga asimula omupiira guno katulinde tulabe naye nga gwo gukyali 0-0 abawagizi bajjidde ddala mu bungi goalkeeper Yawe Farouk yagenda okubeera nga asimula omupiira katulinde tulabe wano omupiira gukyali 0-0 butereevu ku kisaawe wano e Kasana musaza Ssaabasajja Kabaka eri Bulemezi basimudde omupiira muwanvu Buddu ne bagukwatamu awo naye Bulemezi ne bakuba mukyala wandabye omupiira muwanvu wano kakati Buddu be balina omupiira mu midfield sha number 5 Nsereko Farouk n'agukuba eri ekyengulu okusangayo Okelo Donato yalina kati omupiira batambula aba Buddu bayitawo ne omupiira ne guvaamu ekoona omupiira bagukonyemu awo aba Bulemezi ne guvaamu ekoona oli ku BBS Telefinal yaffe seba aba Buddu ekisaawe oyinza okugamba kyabwe aba Buddu baleese abawagizi bangi nnyo baleeta ekoona Buddu yereeta ekoona gwe munaffe ali ku BBS Telefinal tulinda okulaba ekoona erya Buddu bagenda okulireeta liva eri namba 3 wasambira bataddewo katono omupiira guyiseewo nengera kapiteni wa Buddu yalina omupiira agenda okuyitawo Lukwago Nasa omupiira bagumugyeko ne gujanga muwanvu gugenda okuyita obuyisi omupiira gugenze ebweru tegunaba sajja wano waliwo okuterezaamu security eri gulugulu omupiira wano ababulemezi bagezaako okubeera nti batambula n'omupiira wano Bulemezi banoonya wano gola esooka Bulemezi bagenda kubeera nga bayitawo wano mpola omuzannyo ono bagezaako okubeera nti bayitawo Bulemezi wano bagenda leeta cross omupiira ne bagukuba ne gugenda bugenzi wabweru omupiira bagukubye ne gugenda bugenzi wabweru omupiira bagukubye ne gugenda bugenzi wabweru egenda kubeera throw in Bulemezi baleese omupiira muwanvu ne bagutomerawo wano aba Buddu omupiira tegugenze wala nnyo Buddu nakuba kibi kigwana wala wano kakati Sebufu Frank ne bamuzanyisaako ettima refali agambye eki refali agambye Sebufu Frank yazanyisiza ettima amugambye nti tokiddangamu n'amugamba nti gwe bakutendekako okukuba obukubi engatto watambudde n'amajambiya mu stokisi azanyisiza ettima ku muzannyo ono Kamada Ntege era egenda kubeera free kick ya ttiimu eno eya Bulemezi bagenda kubeera nga baleeta omupiira saawa yonna basimudde omupiira muwanvu ne bagutomerawo wano aba Buddu Bulemezi nayo negweddiza negutomerayo tebinaggwa wano kakati Buddu bagusibye bulungi nnyo bayitawo naye ne basobola okubeera nga bazanyisiza ettima wano era egenda kubeera free kick yasaza lino eri Buddu bwe bityo bwe bikyayimiridde ku BBS Telefinal munaffe alaba empaka ez'amasaza sajja bwe batyo bakyatambuza omupiira nengera Buddu yalina omupiira sajja ono yetima Jozi namba 10 agwina agenda okutetenkanya naye omupiira refali n'agamba nti guyise gwakasuka guda ku saidi ya Buddu kikyali 0-0 bila kwa bila sajja bakyalina 0-0 tuli eno musaza lya baffe erye Bulemezi first leg ey'omupiira guno ogusooka ogw'amasaza mu bibinja sajja bali mu kabinkano Buddu erwana okulaba nga eddamu etuke ku final oba oluyawo etwale ekikopo songa ne Bulemezi baga basobola okikola nga bwe bakikola mu 2012 okujja ate era ne batwala n'ekikopo gwe munaffe ataddeko BBS Telefinal free kick ya Bulemezi baleese omupiira nga muwanvu ne gujja ani aliwo ye baka wa Buddu napawo katono nnyo ne gugenda waggulu eri ani aliyo bagenda okutetenkanya ye musambi Yiga Frank nakola mu katono nnyo guze makati wali ne gusangawo omuzanyi Raymond Walugembe yalina omupiira agenda okuyitawo bagugyewo bagenda bazzaayo zonna Bulemezi yalina omupiira agabye katono nnyo omulenzi ono yetima Jozi namba 7 Kiwanuka Rogers bagamba nti wabaddewo ensobi refali agambye nti omupiira gudda ku saidi ya Buddu free kick eya Bulemezi amusindise sajja amutaddeko amaanyi refali n'amugamba ekyokusindika wakitandika ddi ebyo birekere bannaffe bali aba rugby bannaffe ab'ebikonde n'abalala abafaananako bwe batyo bwe bityo ebikyakyala bwe bikyatambudde sajja Livingstone Mbabazi pressure mutembye sajja ayogera okukamala oli ku BBS Telefinal katulire tulabe engeri gye bigenda okubeera nga bigwamu bataddewo free kick mu mpira bagugyewo Buddu ne gujja Buddu yalina omupiira nengera
mwana mulenzi alina omupiira walugembe. Raymond alina omupiira owabuddu agenda okuyitawo. Saja n'agwa ne bagumujja Kaina kakati ye musambi etimba Jozi namba 8 agenda okutetenkanya Kamada agabe katono bakonye mukatono nnyo makati wali ye musambi Elim Daniel omupiira bagujjewo. Saja gubadide bagenda okuba buddu akadde konna omupiira bagujjewo gubadide makati nengera wansi eno e Kamada Ntege agabye katono nnyo Kiwanuka Rogers Kiwanuka yalina omupiira agenda okuteeka obulemezi bataddewo omupiira bagujjewo gumudide omupiira ne guyitawo obuyisi. Sajja gugenze bweru gwa kasika gudda ku saidi ya Buddu. Butereevu ku BBS Terefayina bagenda kubeera nga bakasuka omupiira bagukaseeko bulungi naye omupiira ne gugenda bugenzi wabweru egenda kubeera throw in edda ku saidi eno eya Bulemezi. Omupiira gukyali 0-0 Butereevu ku kisaawe wane Kasana musazira Ssaabasajja Kabaka eri Bulemezi kakati Bulemezi balina omupiira bagusimuddeko olwo ne basobola okubeera nga Lukwago Nasa omupiira gukubyewawo ne guvaawo kakati Buddu basimudde omupiira muwanvu okujja eno ewa Yiga Frank yalina kati omupiira Yiga Frank Yiga aleese cross wano naye akubye ekiraka Bulemezi omupiira negweddiza shan number 6 Hamza Mulamuzi ne bagumubbako kakati aba Buddu be balina omupiira banoonya goolo esooka naye Bulemezi nesobola okubeera nga omupiira waliwo gulwanira wano Buddu be balina omupiira shan number 7 Yiga Frank refali n'agamba bamuzanyisizaako ettima refali agambye bamuzanyisizaako ettima ebeere free kick yesaza lino erya Buddu free kick yesaza lino erya Buddu omupiira gukyali 0-0 baleese omupiira muwanvu ne bagutomerawo wano ne basobola okubeera nga omupiira tegunagenda bazanyisa wano refali agamba ki agambye play on omupiira gw'abasajja kakati Bulemezi be balina omupiira basala abasajja wano okubamalawo ye Rogers Kiwanuka aleese omupiira muwanvu Buddu nesobola okubeera nga omupiira egutubyewo bulungi bwebityo bwe bikyatambudde abasajja Bulemezi baali batabuse naye nengera ye mulenzi ono walugembe yalina omupiira agabeko makati katono ne gujja gusanzewo omulenzi ono Raymond n'agaba katono wa Frank omupiira bagujje bagamba nti wakubye engato Rifali agambye Sebufu Frank bamukubye engato Sajja alinganga gwe banaaziza eddongo Sajja alinganga gwe banaaziza eddongo omuzannyi olaba omuzannyi asinga okubeera nga addugala ku kisaawe ng'ali mu mujoozi omweru bamuyita Sebufu Frank oba yali mukubi w'amatafaali Sajja addugala nnyo naye ndowooza yasinga okubeera dangerous nnyo ensonga lwaki buli omu gwatema baleese omupiira gugenze bugenzi wa bweru omusajja addugala abadde abakubye omutwe omusajja addugala Sebufu Frank abadde abakubye omutwe senga gukyali 0-0 bwebityo bwe bikyatambudde 0-0 Nalugoda Amir goalkeeper wa Bulemezi yagenda okusimula omupiira Sajja ono Nalugoda yagenda okusimula omupiira asimula atadde omupiira nga muwanvu ne gujjani aliyo waliyo omuzanyi wa ttiimu ya Buddu yagwina omusambi oyo Ashraf yagabe katono ne gujja agula eri Bulemezi bagubyewo kakati Bulemezi yalina omupiira Joseph Marvin yalina omupiira agabe katono wagula eri Klein bayitawo Sajja bonna bamanye ekisaawe kyabwe Buddu omupiira bagugjewo kikyali 0-0 oli ku BBS Terefayina kakati Bulemezi balina omupiira wano bagutaddeko wano mu midfield okusamba omuzanyisha namba 15 amanyikiddwa nga Masembe n'asimula omupiira muwanvu paka mu ngalo za goalkeeper Yawe Frank omuzanyi goalkeeper Yawe Farouk omupiira gukutte bulungi nnyo Yawe Farouk omupiira gukutte bulungi nnyo agamba tegujja kubanga guyita tegujja kunywa mu ludeeya lwange basimudde omupiira muwanvu oludeeya lw'ensenene bannabuddu be balumanyi kipa kwegamba akwatira mu ludeeya lwansenene ate munewe guyingirira oludeeya lwo sige maziga ago n'Abalemezi bagamba temujja kulya ku jjuuni lyaffe bagamba nnaka bannaka basajja basimi banvubo kakati Buddu be balina wano omupiira basimudde muwanvu Bulemezi nesobola okubeera nga egweddiza bagukubye wano mu midfield okusanga Tone Kyagaba n'asimula omupiira ne bagumubbako wano Buddu omupiira negubbawo naye Bulemezi ne gugiddira ne Buddu negubbako kakati Buddu be balina omupiira bagukubye eno ne basobola okubeera nga bagubyewo Bulemezi shan number 12 yalina kati omupiira Tone Kyagaba n'asimula omupiira muwanvu ne bagubbawo Bulemezi negweddiza tegugenze wala nnyo bayitawo Tone Kyagaba yalina kati omupiira wa Bulemezi n'asala asooka omupiira ne gugenda bugenzi wa bweru goal kick ya ttiimu ya Buddu oli ku BBS Terefayina naye bali eddala okubeera ng'otaddeko twongera okutegeeza nti tuli ne banafu aba Tripai Overseas Agents
abagamba nti no kakati kyolina okukola kiri kimu kyokka abakyala bitaano temugenda kusaswa buli kimu kyabwerere ate nga bagamba nti buli nsi yonna gyagenda okolera emirimu abannaffe abatripai abali mu makubo amatuufu bakulambulako gye baba bakusindisa okukola n'obeera ng'okolera mu mbeera ennungi ennyo abakyala okutandika mande ne woofiisi eri wali entinda mugendewo eri wali eruwafu mugendewo wali ku Nanganda stage buli kimu kijja kubeera nga kitambulira ddala maridadi sana gwe munafu ataddeko BBS Telefina mpozi atera ne banafu aba Centenary Bank abagamba nti no tandika leero okweterekera tandika leero okuterekera abaana bo tandika leero okulaakulanya eggwanga lyo ne famire yo nga obankinga ne Centenary Bank gwe munaffe ataddeko BBS Telefina so nga ne bodaboda bangi abagamba nti na tebanavaawo gendawo ofune bodaboda yo ogisasule mpola banafu aba bodaboda bagendewo oh my god omupiira gugenze bweru sajja ababulemezi babadde balumbye buddu bubi nnyo mpira ne gugenda bugenzi ebweru mpira awonye amazzi singa yali musambi wa mpira singa yasinga okusala butereevu amazzi singa yali musambi wa mpira singa yasinga akusala n'empale kateyulike golkipa yawe Faruku azze omupiira agukwate azenga agenda okusubula muwogo mpira ne gugamba sijja tuuka eyo azijukiza omupiira gwa BBS ne bali ab'ebuganga ku yidi waliwo gwe basala yajjanga muwogo ne bamusala n'ayitawo yali aleese ebizibu eri banna BBS mpira wekitego kyatambula tubajukiza ab'eruwero nakusoma omwezi 27 tuli wano nakusoma omwezi 29 tuli wano nga tusamba essaza lino lyennyini erya Bulemeezi n'olwekyo gwe kyolina okubeera ng'ojjukira gwe munaluweero ojja kujja olaba BBS yo ng'ezanya ne Bulemeezi yo wano wennyini mu Kasana grounds gwe munafu ataddeko BBS Telefina mpira gukyali 0-0 ku kisaawe wano e Kasana ekyessaza lino erya Bulemeezi bwe bityo ebikyatambula ku BBS Telefina bwana lw'essaabula ebigambo balance the boat tekivaamu pressure yamanyi nnyo n'essaza lya Buddu be balina kati omupiira Frank Sebofu n'asonseka wano mpira ne bagubbawo kakati Buddu n'egweddiza bagezako okulaba nti batambula n'omupiira mpola ye muzannyo nno Nsereko Farouk yalina kati omupiira banoonya wano goal esooka ne bagubbawo wano ab'Ebulemeezi mpira ne gugenda bugenzi wabweru mpira gugenze bugenzi wabweru wano ku BBS Telefina eyaffe kwe muli kikopo ky'amasaza ga Buganda ogenda kubeera ng'okiraba paka wetunaatuukira Namboole ku luzannyo olw'akamalirizo okijja ku BBS Telefina kwokka eyo ye BBS yo ey'ebyemizannyo BBS yo ey'enkulaakulana BBS yo ekutuusa omupiira w'oli butereevu wano wennyini mu Kasana wetuli baleeta omupiira bataddewo wano omupiira bagugyewo sajja bazemu ne bagufuna nengera shot 5 yalina omupiira Nsereko Farouk agwaddeko wansi eno Sebufu Frank yalina omupiira Buddu bayiseewo wano omusajja ataasize koona Sebufu Frank Buddu yalina omupiira agenda okuyitawo Sebufu Frank akyanywezeza agwaddeko omuzanyi Nsereko Farouk n'aleeta omupiira mu ntabo ya Bulemeezi mpira bagugyewo Bulemeezi ekyalina ababaaka bayimiridde obulungi ennyo Kamada Ntege n'akeeka omupiira agulu eri gwagulu ku line bayiseewo ne gujja kusangawo Joseph Marvin ataddewo katono Bulemeezi bayitawo omupiira gubayiseeko kasika gudda ku sayidi ya Bulemeezi mpira guli 0-0 Buddu be balina kati omupiira ne Bulemeezi basobodde okubeera nga bagubabyeko kakati Buddu basimudde omupiira muwanvu Sebufu Franka n'agenda mu air bagezako okubeera nti bayitawo naye Bulemeezi omupiira negubbawo kakati omupiira gusobodde okubeera nga gugenze bugenzi wabweru egenda kubeera throw in edda ku sayidi eno eya Buddu throw in olina okuba nga wagenzeeko ku maato ga Ssaabasajja Kabaka oba olina okuba nga wagenze jjukira nti Buddu yalina ekikopo ekyamaato sajja balabika nga ekisaawe bagenda bakistadinga bulungi nnyo gukyali 0-0 oli ku BBS Telefina yaffe mwenna tubabuuzaako banafu abali masaza gonna ag'Obwakabaka obwa Buganda 18 mwebali eddala okubeera nga mutaddeko BBS Telefina mugamba mutya wano nze Francis Sebunya ne Beka Lwesabula ate mu studios Bwambale Francisco ne Chris Kasaga ate ogateko Ntambi Bob kuba mukwaba bateekateeka gwe munaffe ataddeko BBS Telefina omupiira guzenga muwanvu goalkeeper agugyewo yawe bamukubye mu refali n'agamba muzanye katulabe wansi eno Buddu yalina omupiira bagenda okuyitawo omusambi Yiga Frank bagamba nti waliwo akyali ku ttaka fair play
buterevu ku BBS Telefina eyaffe buterevu ku BBS Telefina eyaffe era kapteni wa ttiimu eno eya Buddu amanyikiddwa nga Lukwago Nassa ali wano wansi goalkeeper we yawe Farouk yasobodde okubeera nga amukonda naye omupiira gukyali 0-0 ttiimu zonna ziri wano zeetegeka zigamba twagala at least first half weggwerako tusobole okubeera nga waliwo atebye na tuli mu kibinja kino tuli wano buterevu ku kisaawe ekasana wakati n'omupiira wakati wa Buddu ate ngezanya essaza lino erya Bulemeezi omutendesi waweera abazanyi ebiragiro ng'omuzanyi ali ku ttaka byeyerabidde byonna mu kasenga bibaweera abo ng'amaze okulaba engeri kota bwetambudde mpira gukyatambula tubeebaziza mwenna abali ku BBS Telefina abalanga ne BBS Telefina mwongere okujja omukyala Alice n'amatovu ojja ku BBS ng'omubuuza ng'alyoka akuteerayo ekirango ng'olyoka okiwulira bwe kitambula bannaffe abatripayi bagamba bo baafuna mudda batwala abantu ebweru bagamba nti nno kakati abakyala 5 okutandika Mande tolina kyogenda kusasula passport bagikolerako ate ojja n'endagamuntu yo ne LC ebbaluwa ya LC n'endagamuntu bireete babeere nga bakolako omusaala gwa kakadde ojja kubeera ng'ogufunye gwe munaffe ataddeko BBS Telefina kasita ogenda mu Tripai Overseas Agencies banaffe abali awo ennyini eruwafu ku Nanganda stage woviiramu n'ogenda n'obabuza ojja kubeera ng'obeetaaza obalabe omupiira guno gwa kibinja kino kye nakugambye ekya Butikkiro era ekibinja kino mulimu amasaza okuli Buddu kuliko essaza lya Mawogola kuliko essaza lya Mawokota kuliko Bulemeezi saako n'essaza erya Kooki twagalako amasaza abiri ge gagenda okubeera nga gagenda ku luzannya oluddako naye nga wano wo gukyali 0-0 ku kisaawe wano ekasana era omupiira tugukutuusaako buterevu ku BBS Telefina era kapiteeni w'essaza lino erya Buddu ali wansi Lukwago Nassa nga 29 lugenda kubeera bwe ruti nga nze ndi mu baaka ndifendinga bano babaaka baswaika ba Bulemeezi ate nga ndi mu midfield awo mbasaasaanya awo ntambi Bobu yayimirirawo naye era sebo takubawo yekka okujjako omulimo togwetaaga naye ate sebo takubawo yekka ayitiyo tekubawo mu midfield mubuuze ejjinja teryenkana na lwazi nkoona abantu awo ne bagamba musajja kyakoona 29 tuli wano tuzanya Bulemeezi BBS Telefina tuli mu kusoma mbeera wano oweereza bw'osoma ani gw'onaakwata ennyo bwebityo bwe bikyatambudde ku BBS Telefina mpira bagudropinze ne gujja nga muwanvu gusanze Sebufu yagusibye owa Buddu bagumugye katono nyazanye nnyo mpira bagenza okuyitawo wano alina omupiira ewa Bulemeezi kaakano omulenzi ono gwe bayita Elim Daniel nappa makati wali guze ne gusangawo Nsereko Farouk Buddu yalina omupiira bappye muwanvu maaso eri ani aliyo ye musambi fa akonye ne gugenda ebweru Sajja Lukwago mwana mulenzi ono kyaga batone mpira bappye ne gugenda ebweru naye nga gukyali 0-0 omuwagizi omu ku ba Uganda Cranes Kamodo naye omupiira yazze bebityo bwe bikyayimiridde oyo ye Kamodo Sajja naye amasajja gamupira bwekityo Sajja bwe batyo bakyatambuza ekintu kikyali 0-0 gukyali 0-0 balese omupiira nga mwavu ne gujja makatikati wano Buddu ne bagubawo ye muzanyi azanye nnyo Sajja azanye nnyo Walugembe nappa omupiira nga mwavu maaso ne gujja okunoonya Frank yalina omupiira Frank Sebufu asibye omupiira n'asala omuntu n'ayitawo atadde omupiira guvuddemu kona eri Buddu Sebufu eno bwe bagirita ze zino ezasooka asaza omusajja tubuzeeko okulaba musaayi naye nga ligenda kubeera koona lyasaza lino ery'Ebuddu katulinde tulaba abawagizi ba Buddu bawaga bagamba at least liveemu omulamwa koona lyasaza lino ery'Ebuddu baleese koona mitwe mpira ne bagukuba ne guvaawo wano ab'Ebulemeezi naye tegugenze wala nnyo Buddu be bakyalina omupiira wano baguzizaayo wali basobola okubeera nga omupiira bagutomeddewo kakati Bulemeezi ono naggalawo n'agamba tojja kuyitawo bagezaako kuba nti bayitawo wano ab'Ebulemeezi be balina omupiira Kamada Ntege n'agukuba wali kalayini okusanga omuzannyo ono Dilisa Masembe bayitawo wano aba Bulemeezi be balina
kati omupiira gukyali Eva 0-0. Kaneiro mulabye Hey! omusawo wa budde omukyala Eva Kaneiro Bayina wano omupiira wano ababulemezi bagukubye yiri ery'ekyengulu mu namba 7 okusanga ddirisa wano bagezaako okubeera nti bayitawo mpira ne bagukuba teguyise amazzi gaguganye ne basimula muwanvu kakati bulemezi ne baguddamu awo bakyagulwanira Buddu ne bulemezi kakati Buddu be bayina kati omupiira Odong yayina kati omupiira yayina kati ono captain najja n'agamba omupiira guveewo Joseph Marvin. bwe bityo bwe bikyatambudde wano ku BBS Telefina munaffe ataddeko bwebaza ne tubagamba nti no mikwano gyaffe bonna ababodaboda bangi ababagamba nti kaakati olina omulimu gwo bw'ogenda mu bodaboda bangi okufuna bodabodayo ogenda gisasula mpolampola tewali bya pressure osobola okubeera ng'ofuna bodaboda okole emirimu famire yo girabirira ate neggwanga olikuze gwe munaffe ataddeko BBS Telefina ng'oyita manaffe ababodaboda banja mpira guze nga muwanvu Buddu bwe balina omupiira omusambi Masembe Dirisa owa Buddu yalina omupiira Mwamase ne gujja gusangawo omulenzi alemereddwa okubeera nga agusiba mu kifo ky'ogusiba ate asibye ebitooso ne gujja gusangawo captain Yechaga ye mwana mulenzi oyo Joseph Marvin agwaddeko wansi eri ku line Kiwanuka Rogers abadde ayitawo naye azanye nnyo sajja oyo gwe bayita Nsereko Farouk azanye nnyo wa Buddu mpira gugenze bweru gwa kasuka gudda ku sayidi ya Bulemezi Odoya agambye omupiira gudde ku sayidi ya Bulemezi era egenda kubeera free kick oluvannyuma lw'okuzannyisa ettima ku muzannyi wa Bulemezi basimudde omupiira muwanvu bagezaako okulaba ye Farouk Sebufu ne bamuzannyisaako ettima wano refali n'agamba ebeere free kick. Omuzannyi Sebufu Frank bamuzanyisizaako ettima wano refali n'agamba ebeere free kick. Refali Odoyi agambye egenda kubeera free kick nga yasaza lino erya Buddu egenda kubeera free kick yasaza lino erya Buddu. Sebo awo osanga Sebu nnyo edda ng'akyasamba eyebeera munda Sebo eyebeera munda katulabo babakoppa balina okunkoppamuko. free kick yasaza lino erya Buddu free kick yesaza lya Buddu wano baleese omupiira muwanvu ne baguteekako omutwe mpira ne gugenda bugenzi wabweru. Goal kick yasaza lino erya Bulemezi. Goal kick yesaza lino erya Bulemezi bagenda kubeera nga batandika omupiira sawa yonna wano aba Bulemezi. Omupiira bwe gutyo gukyatambula gukyali 0-0 tewali yalengedde katimba ka munne ku kisaawe wano ekasana musaze na Ssaabasajja Kabaka eri Bulemezi. Mpira bwe gutyo gukyatambudde oli ku BBS Telefina mwebale nnyo mwebale eddala okubeera nga mutaddeko mu mikwano gyaffe abasigadde mu Buddu abali e Bulemezi nga temuzze banaffe abali mu Kyaddondo mu Busiro abali e Kabula nze Francis Sebunya tuli ne Lwesabula Beka mwebale eddala okubeera nga mutaddeko nengera waggulu eri omupiira gugenda kudda ku sayidi ya Bulemezi sajja bwe batyo bakyatambudde bataddeyo katono nnyo ne gujja gusanzewo Yiga Frank yalina omupiira agabye katono nnyo ne gujja gusanga omulenzi oyo eyetima jozi namba 15 Atende Jeriga baleese wano Frank Sebufu mpira bagujje wazanye nnyo omulenzi ono Alijore Godfrey ne gugenda ebweru gwa kasuka gudda kusaza lya basajja aba Bulemezi bakanyugiddeyo Buddu ne gujja katono bagenda okuyitawo naye Bulemezi bakoze defense badde nnungi nnyo makati kati wano abadde omuzannyi wa Buddu omulenzi oyo Okelo Donato napawo waggulu wali ne gujja kusanga omulenzi ono Odongo Gideon Nasara baganda okubayitako Bulemezi egubbye mpira ono ogumulemye okusiba Buddu ne gujjawo captain yalina omupiira refali agamba nti fair play refali agamba nti omusajja amata ge yanywedde gamuwedde mu lubuto omusajja ndowooza ndaba ali wansi agamba baleete obuugi sajja alaka munyiwa buugi nga ggolola agende mu kickboxing naye nga gukyali 0-0 wakati wa Bulemezi ng'ezannya essaza lino erya Buddu mpira gukyali 0-0. Bulemezi yatwalako ku kikopo mu 2012 naye kati bakinoonyeza mu mazina bakinoonyeza mu kiwato nga mazina. Kakati Buddu baleese omupiira muwanvu tewali aliwo kakati wano bagezaako okulaba nti batambula bakubye etteke naye tegugenzeeyo Bulemezi be balina kati omupiira bagutadde wano bagezaako okulaba nti batambula ye muzannyi Tone Kyagaba n'asimula muwanvu ne bagubbawo kakati Buddu be balina kati omupiira bagezaako okulaba nti batambula nagwo mpola bagukubye eri bagezaako okulaba nti Buddu be balina kati omupiira baguzizaako wano emabega okusanga omuzannyi ono Okelo Donato
Ronaldo yalina kati omupiira n'aguzaako wano emabega bagezaako okulaba nti banoonya goal basimudde omupiira muwanvu ababuddu kakati bayitawo ennyanda goalkeeper omupiira n'agukwata bulungi nnyo Sajja abadde apya omupiira gubadde muzito nnyo naye goalkeeper akutte nnyo gukoonamu ku mazzi awo ne gweyongeramu amaanyi mpulidde nti waliwo abatagwa balabika balina ebigere ebyabasezi nga basezi nga balimu olw'ekyaggwe ab'ekyaggwe be bakola ki be badduka ekiro marasoni yaabwe bagidduka kiro kyogamba wetugamba Ndereya Mukasa Mutyaba beebo ogobeddwa ku mulimu mpira bwe gutyo gukyayimiridde munnange ndeka awo be bakama baffe sabo b'ekyaggwe be badduka ekiro mu mpewo gwabyogedde bo balina mpewo omusana gubookya tebalina gaddukira musana mpira guzeemu ne gunyoka makkati wano nengera bulemeezi yalina omupiira bagabe katono nnyo abadde omusambi ono Hamuza mulamuzi agwaddeko wansi eno ku shat 7 kiwanuka Rogers kiwanuka yalina omupiira okujja mu ntabo ya buddu naye goalkeeper Sajja Yawe Faruku akutte nnyo Yawe Faruku eshat namba gyayambadde yeyo omukwasi wa Uganda gye yeetimba Dennis Masinde Onyango erabika saati y'abakwasi ba goolo ate nga kyolina okumanya nti buddu yamujja mu bulemeezi ate ndaba ng'afunyemu obuvune wano ne bayita abasawo basobole okubeera nga bagende bamujjanjabe bayisa abasawo bagende bamujjanjabe musajja yali wano ku ssaza lya Bulemeezi sizoni ewedde oyo omusawo omukyala nasoma naye yali muddusi walire kale mpira gukyali 0-0 sijja kusaako kyange oba wakanabuuza Diane ne Bobu Bobu wasoma naye Bobu nasoma naye musajja mukulu gwe naye ani mukulu Bobu kubanga ate be baali abakulu mu kiraasi be baali batukuba engolo be mwayitanga jjajja ekyo kikyo naye ng'omupiira gukyali 0-0 guyimiriddemu wano omukwasi wa goal owa ttiimu eno eya Buddu Yawe Faruku asobole okubeera nga afuna obujjanjabi naye nga gwo gukyali 0-0 tuli kusaayo wano ekasana bwe bityo bwe bikyatambudde oli ku BBS Telefina goalkeeper wa Buddu akyalwaddemu omusajja oyo Yawe Faruku akyalwaddemu naye ng'ebintu ebityo bikyatambula tubagamba nti mwebale nnyo mwebali eddala okubeera nga muli ku BBS Telefina n'okuwagira emipiira gy'amasaza n'enteekateeka za Ssaabasajja zonna tubagamba nti era mwongere okujumbira emipiira egy'amasaza egibulayo gyonna temwerabira nti buli ssaza lyonna lirina ekisaawe we likyaliza abakyaddondo bakyaza era ne bakyala abasese bakyaza ne bakyala so n'olwekyo genda obeere ng'owagira essaza lyo mpira guzeemu ne gunyoka makkati wano Buddu be balina omupiira abadde omuzanyi etimba jozi namba 14 Okello Donato ape omupiira ne gujja nga muwanvu ne gusangawo efolooma ly'omusambi wa Bulemeezi kaakano Buddu bagubyewo makkati wano ye Okello Donato bagwenda okugujja ku kapiteni agyaleeta emitawaana mpira ne gujja wagula eri Buddu yalina omupiira nengerawo omusambi Magembe Ashraf apye empanvu ne gujja gubadidde aba Buddu agwina kaakati emusambi oyo Odong Ijon agabye katono makkati wali okujja okusanga Okello Donato asudde omupiira gw'abane Bulemeezi be balina omupiira kaakati emusambi Kyagaba Tone Kyagaba Sajja Kamutawaana agwaddeko omusambi mwana mulenzi oyo eyetima jozi namba 7 gwe bayita Kiwanuka Rogers bagamba ensobi good outside ya Buddu batandikiddewo Sajja bwe gutyo gukyayimiridde guli 0-0 oli ku BBS Telefina mpira gukyali 0-0 nga Sebunya bwakugambye naye kaakati Bulemeezi be balina omupiira baleese cross yiino ne bagutomerawo wano goalkeeper najjo omupiira nagukwata bulungi nnyo Yawe Faruku goalkeeper Yawe Faruku omupiira agukutte bulungi nnyo refali n'agamba gusooke guyimirire sebo goalkeeper alina okuba nga yakolanga acrobatics bano abatambulira ku waya Sajja engeri gye yeesuubyemu olabira ddala nga wa acrobatics omupiira agukutte bulungi nnyo omupiira agukutte bulungi nnyo BBS Telefina ng'ennaku z'omwezi 29 egenda kubanga ejja ku kisaawe wano wenyininyini we tuli ekasana ezannyemu omupiira ne Bulemeezi kuzannyamu ekube tukube Bulemeezi ekyo kituufu ng'ennaku z'omwezi 29 ngenda kuba mu midfield awo Sebunya agenda kubeera mu baaka oba ani agenda okukwata naye ng'omupiira awo tujja kuteekawo ndowooza Charles Sendagire ng'ennaku z'omwezi 29
bannabulemezi bonna bakitegeere nti BBS Terefina ttiimu yaffe egenda kuba nga ejja tuli mu kutendekebwa nno okwakaasa mmeeme. Bwe bityo ebikyatambudde wakyaliwo omusambi wa Bulemezi akyali ku ttaka, mpira gukyatambula 0-0. Tunaatera okufundikira ekitundu ekisooka akadde konna. Temwerabira nti emizannyo emirala gyonna egigenda kubeera ku BBS Terefina kwokka. Mpira 7-8 kakati guno gwe mpira oluzannyo olusooka first leg oba match day 1 gye tulimu. Ate bagambe ebintu byonna nga bwe bitambudde mu masaza ag'enjawulo bagenda kuba babifuna olunaku olw'enkya mu puroguramu yaffe Buganda ffe mupiira. Bajja kubeera nga mu puroguramu eyo ku ssaawa 4 bajja kuba babifuna. Abeekabula bakugamba nti nno babakubye abeekabula be bakugamba bakujjukiza nti babakubye 3 nti babakubye 3 nti Butambala yabalumbye ewaabwe. Saaba Butambala be bagamba abeekabula bakugamba nti boogereko nti babakubye. Mupiira bagutandiseeko wano mpola mpola ab'Ebuddu be balina kati omupiira. Bulemezi be babadde n'omupiira Buddu negubbawo basimudde omupiira muwanvu ne bagutomerawo wano Buddu. Bulemezi negweddiza bagukubyeko wali ekyengulu bagezako okulaba nti batambula. Omuzanyi Joseph Marvin batambula Bulemezi mpira ne bagukuba ne gugenda bugenzi ekyo kyakubye nange nsobola okikuba. Ekyo kyakubyawo nange nsobola okikuba kubanga nsobola ogukuba ne guyita. Bagutandiseeko wano mpola mpola Budduke kati be balina omupiira guguno wano mu midfield bagezako okulaba nti batambula. Nsereko Farouk mpira ne bagubbawo kakati Bulemezi baguziza wano mu midfield waliwo okugulwanira. Refali n'agamba wabaddewo okuzanyisa ettima. Refali Odoi agambye ebeere free kick wano mu nkulungo ya center ng'edda ku sayidi eya Bulemezi. Sebo oyinza okusanga nga ne bano abasambi b'omupiira bagamba nga ffe tuyinza kukuba mataffaali naye kati wano enjawulo eriwa. Omukubi w'amataffaali ne bano abali mu kisaawe eriwa. Sebo weeri yakozesa kugulu okusamba basimudde omupiira muwanvu ne bazanyisa ettima wano. Refali n'agamba ebeere free kick. Refali agambye ebeere free kick wano. Omuzanyi Tone Kyagaba bamuzanyisizaako ettima. Walugembe Raymond afunye yellow card. Omuzanyi Walugembe Raymond basobodde okubeera nga bamuwadde yellow card era omupiira gukyali 0-0. Kyasamba kifaananira ddala ekya Raymond oli yasigadde mu control. Kyasambye awo kifaananira ddala ekya Raymond oli atera okubeerayo waggulu eyo mu production. Kyakusindika bya mifumbi byereere byakuba naye oli asamba nante ebyo byamaanyi. Tasamba alina kusomba muwogo mu katale. Mpira wegutego kyatambudde oli ku BBS Terefina. Nze Francis Sebunya tuli ne Lwesabula Beka ku lwa sports team eya BBS Terefina. Omukulu Chris Kasaga, Bwambale Francisco, omukulu Diane Peace Bagala, omukulu Rajabu ffe tuliwo okubeera nga tutuusaako omupiira oguli eno mu Bulemezi. Weebali eddala okubeera ng'otaddeko BBS Terefina. Tukujjukiza tutambula ne bannaffe aba Centenary Bank abagamba nti nno genda obeere ng'okozesa agent banking. Bannaffe abo bagamba nti genda ogule ekintu mu katale ng'okozesa essimu yo ng'ate okozesa Centenary Bank gwe munaffe ataddeko BBS Terefina. Ojja kufuna omukisa okugenda mu AFCON so ng'ate era ne bannaffe aba Tripai Agencies bagamba nti genda bugenzi ku Tripai ofune omulimu e Bulaaya, ofune omulimu mu nsi yo gy'oyagala, ofune omulimu ogwa buli kika. Driver abakola ewaka, abasikaali bannaffe abo aba Tripai Agents bagamba nti abakyala 5 wiiki ejja banajja buli kimu bagenda kikolerako bwerere okutandika ku Mande. Kikyali 0-0. Ate bagambye nti newobeera toyina passport bagikolerako basobola okugikolerako bali bakimala n'ogenda n'okola ssente. Bakimala balinga wakiwalaata. Takola ki? Ate etaaga okwanika ebijanjaalo ku ttaka. Butereevu ku BBS Terefina eyaffe. Mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nga amaaso gammwe gonna gali ku BBS Terefina. Mpira basimudde muwanvu wano ab'Ebuddu kakati Bulemezi omupiira negubbawo bagezaako okulaba nti batambula naye Farouk na omupiira nasobola okubeera ng'agubbyewo. Sebufu Frank ne bamuzanyisaako ettima. Refali n'agamba play on. Batambula wano ab'Ebulemezi bagezaako okulaba nti batambula n'omupiira. Ye muzannyi ono Ezra Kaye yalina kati omupiira batambula wano Bulemezi baleese cross yino ne omupiira ne bagukuba ne guvaamu ekkoona. Mpira bagukubye ne guvaamu ekkoona gukyali 0-0. Sebo awo omutendesi wagambira nti it is better than a corner than a goal.
koona ly'essaza lino erya Bulemeezi, koona ly'essaza ly'e Bulemeezi, katulinde tulabe wano. Koona ly'e Bulemeezi basimudde omupiira muwanvu. Goalkeeper n'agukuba, balubye mpira ne bagukuba ne guvaayo wano. Goalkeeper n'agukwata, bawonye. goalkeeper Yawe Farouk, mpira gukutte bulungi nnyo. Naye ssebo we twogerera nga Kyaggwe yakakunta emirundi 3 mu ggoolo ya Busujju, yakakunta emirundi 3. Omanyi kye kitegeeza? Beera open, beera clear, yakateeba. Yakabasera emirundi 3. Yakabateeba, nze nja kwogera kyakuteeba. Kyaggwe yakakuba Busujju goals ziri 3-1, era Alan Mayanja Sebunya Nakaseke North atugambye nti Sebunya Munanga alipotinze agambye nti ekintu ekyo we kiri ekyayimiridde. Kyaggwe bakakunta emirundi 3 mu ggoolo ya Busujju yakateeba goolo emu yokka. Bwe bityo ebikyatambudde wano gukyali 0-0. Era ndowooza essaawa eno Chelsea Sendagire y'omu ku bantu abasanyufu ennyo. Be bali kakiiko ne Patrick Omujuka. Be bali ku kakiiko. Ng'omuyima wa ttiimu eyo yeweekitiibwa omumyuka asooka, owokubiri owakatikkiro omukulu Robert Wagwansibirwa, omumyuka owokubiri owakatikkiro yagiriko y'ensonga lwaki ekola bulungi. Yagamba ajagala ku ntikko Kyaggwe. Yiyo yakakkakana ku Busujju n'egikuntamu emirundi 3, yakagikuba golo 3, yakagisera emirundi 3, yakagiteeba emirundi 3. ebigambo 3 bikola ekintu kimu. Wano gukyali 0-0 era bali mu kubeera nti bajjanjaba goalkeeper w'essaza lino erya Buddu amanyikiddwa nga Yawe Farouk ali wano akyali wansi agamba bannaye basajja bakoona. Naye Sebufu Frank ono alabika yali mukubi wa bulooka, bw'omwetegereza ennyo n'ennyimirira yakusitula katiba. Nze olaba nti y'omu ku bazannyi abalungi ennyo, obucaafu y'omu ku bazannyi abasinga ne work rate ey'amaanyi ennyo ku ssaza lino erya Buddu. Era olaba essaawa eno ndoza babaka ba Bulemeezi bonna gwe basinga okuba nke bamaakinga. 1, 2, 3, 4, 5 bali ku ye 6 bamumanyi Dangerman nnyo. Era ssaawa yonna tumulabye emitwe abadde agezaako okugikuba, naye nga gwo gukyali 0-0. Oli ku BBS Telefina kitunzi eyaffe. wa Tripa yagambye nti abantu 5 abakyala temwefuula abasajja bannaffe tubalabula tujja oyinza okujjayo yambadde gomesi oba esikaati, naye twagala abakyala 5. Sulait mu marketing bangambye ntino kakati Tripa yamaze okubeera ng'eteekateeka abaana batwala Bulaaya kukola mirimo. Songa 29 tuli wano mu kisaawe kya Kasana Grounds tugenda kusamba Bulemeezi nakusomeza 29 BBS Telefina bwe bityo kubeera nga bitambula. Empaka z'amasaza buli omu abamasomero banaffe abalina ebyuma bya kasooli abalina bizinesi ya buli kikagirete ku BBS tugirange ku ssente ntonotonoko obeere nga naawe okulaakulana. Empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ebibinja eby'enjawulo babituuma amannya era ag'enjawulo ag'ennyumba eziri mu Buganda. Era ekibinja mulimu ekya Bulange, mulimu ekya Butikkiro, mulimu ekibinja kya Masengere, ate era mulimu n'ekibinja kya Muganzirwazza. Amannya ag'enkizo, ag'ennyumba ez'enkizo mu Buganda. Kale mujja kulanga buli omu ali wano ngamba tugenda kulanga ne BBS. Buli woyita mu Kampala, mu Masaka, mu Mbarara n'ebitundu byonna ebya Uganda bataddeko league eya Uganda eya Buganda esinga obuganzi amasaza abantu tebayinza butajja. Bw'olangira mu masaza obeera olina okufuna kyolina okukola, genda ku offices zaffe ku Masengere, tuukayo onoonye omukyala gwe bayita Alice Namatovu ajja kubeera ng'akuteekako ku mutimbagano. Ate nga tetuli wano okka ku lutimbe, ogenda ku Facebook otusangako, YouTube otusangako, otusanga ku Instagram otusangawo wonna, ne ku Twitter genda obeere ng'oteekawo BBS Telefina munaffe ataddeko BBS Telefina mu kaseera kano. Bwe bityo ebikyayimiridde Eva Kaneiro omulabye nasoma naye. Omupiira gukyali 0-0 era bagutandiseko wano ab'e Buddu basimudde muwanvu ne baguteekako omutwe wano ne basobola okubeera nga Bulemeezi kakati egubbyewo. Waliwo okutema okuli wano, refali n'agamba play on, muzannyo gw'abasajja bayitawo wano aba Bulemeezi naye Buddu mpira ne basobola okubeera nga bagubbyewo. Bulemeezi batambula wano ne basobola okubeera nga omupiira bagukubye ne gugenda bugenzi wabweru. Throw in ya ssaza lino erya Bulemeezi. Throw in y'essaza lino erya Bulemeezi.
throw in y'essaza lino erya Bulemeezi. Omupiira bagutandiseko wano mpola mpola ne basobola okubeera nga Buddu omupiira egubyewo basimudde muwanvu kakati bannabuddu be balina omupiira yiga Franka yalina kati omupiira akubye ekibaliya refari Odoi n'agamba waliwo omuzannyi ali wansi omupiira guyimirire. Refari Odoi agambye waliwo omuzannyi ali wansi. Omuzanyisha namba 7 Rogers Kiwanuka ali wansi agamba bannaye abasajja batema ab'e Buddu. Abasajja batema nti batemanga nnyo enkolokolo. Abasajja b'e Buddu bamanyi okutema amatooke kati bakireeta ne mu kisaawe bakiraga. Sajja abasiguzi ba nkolokolo balungi. Bwe bityo ebikyatambudde gukyali 0-0. Oli ku BBS Telefina tubagamba nti no mwebali eddala okubeera nga mutaddeko ate era ne tubajjukiza nti tutambula ne banafu aba Centenary Bank abagamba nti visa card yo ejja kuyamba okugenda okugula ekintu mu dduuka w'osula. Visa card yo ejja kuyamba okugenda okugula ekintu wali mu katale. Visa card yo egenda kuyamba okwanguyiza emirimu. So n'olwekyo banafu aba Centenary Bank bagamba nti genda bugenzi obeere nga ogikozesa ogende mu AFCON gwe mukisa oguliwo. Banafu awo tutambula nabate ng'ate era tutambula ne banafu aba bodaboda Banja abagamba nti omulimu gutandike. Tandika leero kola kozesa bodaboda Banja. Tandika leero okunoonya ensimbi eza school fees z'abaana kozesa bodaboda Banja. Genda obeere ng'ofuna bodaboda Banja etagenda kubeera nga ekuteeka ku pressure kusasula. Bodaboda Banja ogenda gisanga entinda kwedi offices. Babito bweru mpira guvuddemu koona. Nakugambye omuzannyi Sebufu Frank nti muzannyi wa maanyi nnyo nnyo abadde akubye ab'e Bulemeezi omutwe naye kakati koona ly'essaza lino erya Buddu. Koona ly'essaza lino ery'e Buddu baleese koona mitwe ne bagutomerawo wano ab'e Bulemeezi. Tegugenze wala nnyo kakati Buddu be balina omupiira bagezako okutambula. Okero Donato bayitawo wano niyo omupiira ne gusobola okubeera nga gugenze bugenzi wabweru. Throw in y'essaza lino erya Bulemeezi. Throw in y'essaza lino erya Bulemeezi. Goalkeeper we Bulemeezi akutte nnyo. Musajja mulyanaka amanyi n'okuziba kanga ziyitawo mu bbanga. Kakati obukugu obwo bw'alina bwakozesa ne mu ggoolo. Omupiira gukyali 0-0. Gukyali 0-0 ekkoona erya Bulemeezi kaakano lye tugenda okubeera nga tulaba. Nengera ekkoona erya Bulemeezi liva eri waggulu mu namba 7 nga lyolekera ggoolo y'abanafu aba Buddu. Liva eri waggulu mu namba 7 eya Bulemeezi nga lyolekera ggoolo y'abanafu aba Buddu. Omupiira bwe gutyo butambula. Oli ku BBS Telefina. Buddu bayinza okugisawulako omutwe bataddewo wano omupiira tegunavaawo naye omupiira bagujjone bateekamu omupiira. Goalkeeper ameunyaka vizuri. Goalkeeper akutte nnyo. Sajja oyo owa Buddu yawe Faruk akutte nnyo. Omupiira bwe gutyo gutambula. Bannabuddu bali wano abakwasi b'enseenene ab'e Buddu bagamba nti olwaleero tulina okudda e Buddu nga tukikubye. Mpira guzemu ne gunyoka Munengera Bulemeezi yalina omupiira omusambikaye Ezra yalina omupiira agabe katono ne gujja gusangawo Kamada Ntege akubye cross wano mpira bagugyewo. Sajja abadde akubye cross omupiira bagugyewo ne gugenda mu mazzi naye olina akupa ne gugenda bugenze weru. Kankubuuze n'okuguyisa nakwo kusamba oba takitiki ya mutendesi? Ojabuuza abatendesi. Omupiira gukyali 0-0 wano Ababulemeezi ereese omupiira nasobola okubeera nga bagutomeddewo tegugenze wala nnyo. Bulemeezi baleese cross yino omupiira ne gugenda bugenzi wabweru. Yisa Batyayambadde ow'e Butambala agamba Butambala mwatulabye. Babalabye bassebo bagenze ne bakuba owekabula naye bw'owangula ogwo ne weewaana bw'otyo sebo ng'oli kwawe olwo eyakuba munne 5 ku fayino. Bakubani olwo eyakuba munne 5 ku fayino. Mpira bwe gutyo gukyayimiridde oli ku BBS Telefina. Sajja bali wano bonna bagamba nti no batuufu nnyo okubanga bawangula ekikopo naffe tulinda tulabe ani asobola okubeera ng'ayitawo paka ku fayino naye nga Buddu ekyameggana n'abasajja ba Bulemeezi. Mpira guzze wansi nseeno ne gusangawo omusambi etima Jozi namba 7 kiri mwana mulenzi ono Kiwanuka Rogers ayitawo. Buddu bagujjewo bagenda okuyitawo. Omusajja bagamba asikambudde. Good outside ya Bulemeezi. Mpira good outside ya Bulemeezi.
basimudde muwanvu nnyo bannabuddu ne baguleeta naye ne gugaana okuyita obaguzizaawo mpira ne gujja ku kifuba ky'omusambi Magembe Ashraf owa buddu yano bayise Bulemezi mpira guyise buyisi mpira guyise gwa Kasuka mpira gwa Kasuka gudda ku saidi ya Buddu akanyuga omupiira ye mulenzi ono kyagaba Tone n'akanyuga omupiira ne gujja mwana mulenzi ono Captain Lukwago Nasa n'akonamu ne gujja gusanga wa Buddu mwana mulenzi Nsereko Faruk yalina omupiira Nsereko akonye mu refali n'agamba nti ebweru tebasambirayo yensonga lwaki bataddewo layini etalabika ebweru tebasambirawo sajja bataddewo layini 29 tuli wano BBS ngezanya Bulemezi twagala mujjenga bwe muzze oba abe Buddu mwe munajja ne mukijuza mwe mumanyi kitundu ekisooka bwe kityo bwe kigenze rifali Odoi David ne munne Sekanjako Ibrahim kwoteeka Bulamba Ivan Kawesa bamaliriza omupiira ekitundu ekisooka Buddu 0 Bulemezi 0 eno ye BBS telefina eyaffe